بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Allah subhanahu wa ta'ala mu surati al-Fil agamba bismillahi rrahmani rrahim. Ekyafaayo ekigoberera essuula eyo kiri nti waaliwo omulembe Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam atunyumiza nti waaliwo omulembe mu kibuga ky'e Yemen. Ekibuga ky'e Yemen eno mu nsi mu Yamani mwalimu abasajja abanaswara, abasajja abatali basiraamu, baakwatibwa ennugu ne bakwatibwa ensaalwa okulaba nga buli mwaka abantu abaaliwo obudde obwo, yadde nga busiraamu bwali tebunnaba kujja, naye abantu baava dda nga bagulumiza Kaaba, baavanga ebule n'ebweya ne bagenda okulambula enju ya Allah eyo subhanahu wa ta'ala gye yateeka mu Makka. Kaakati ekintu ekyo kyanakuwazanga nnyo ab'amaddiini amalala, ne bagamba waliwo kabaka eyayitibwanga Aburaha ng'ali mu Yamani, n'agamba nti nze ŋŋenda kuzimba enju wano nga ya bbeeyi, abantu bano balekerenga awo okugenda eri ku Kaaba, ng'akikolwa olw'obulumi obw'ennugu. N'agamba nti ŋŋenda kubakolera wano ennyumba amatiribona, abantu bano baleke okutindigganga eggendo eddene, babeerenga nga basinziza wano mu nsi yange. Aburaha oyo yali musajja munyoomi w'amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala agaaliwo obudde obwo. Kati kye yakola n'azimba ennyumba ye nga nnungi nnyo, n'agamba abantu temuddangayo okugenda ku Kaaba. Yagenda okudda enkeera nga baagiyonoonyeemu ne bagisiigamu empitambi, n'anyiiga nnyo era n'amanya nti bano be nakoledde omulimu guno be baagize ki, be baayonoonye ennyumba eno. N'amalirira n'agamba nti kale ennyumba eri ebayenula ŋŋenda kugimenyawo, mujja kutuuka ekiseera mwagale okubeera nga mujja okusinziza mu eno eri wano gye mbateereddewo. N'ateekateeka eggye ly'enjovu nga ddene, n'agenda nalyo okumenyawo Kaaba. Naye bwe baatuuka ku Kaaba baasangako omuzeeyi eyali akuuma Kaaba obudde obwo, jjajja wa Nabbi sallallahu alaihi wasallama yali akuuma Kaaba obudde obwo, ne bamugamba nti muzeeyi nti yalina ensolo ze obuzi bwe bwalunda, ne babumuggyako. Bamumuggyako n'agamba nti tuzze kumenya Kaaba. N'abagamba nti bwe muba mwagala okumenya Kaaba, nze ndi mukuumi bukuumi waayo, si yange, erina nannyiniyo mujja mulaba, naye nze ekyange embuzi ze mututte zange muzimpe. Ne bamugamba nti oli musajja musiru, baakuteekako obuvunaanyizibwa okukuuma Kaaba, ate essaawa ya leero mu kifo ky'okugamba tuteese tukubya Kaaba, bw'osaba busabi mbuzi zo. N'agamba Kaaba siyinza kugiyingiramu, si nju yange, naye nze nsaba maali eyange gye muntutteko muginzirize. Ne bamuddiza emaali ye, bo ne boolekerwa olw'okumenyawo Kaaba. Naye tebaasobola kugimenya kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yayingirawo n'abeera nga abazikiriza n'enjovu zaabwe. Allah subhanahu wa ta'ala suratul Fil, ekigambo Fil kitegeeza enjovu. Mu suratul Fil eno ekyafaayo ekyo mu kukiyita mu bufunze bwe kityo bwe kyali, nga Allah ayagala atulage ki ekyaliwo mu mwaka ogwo gwennyini ogwalimu eggye ly'enjovu Nabbi mwe yazaalibwa. Allah subhanahu wa ta'ala agamba alam tara kaifa, abaffe tolaba kaifa ngeri ki fa'ala rabbuka, Katonda wo gye yakolamu bi ashaabil fiili, eggye ly'abannannyini njovu ziri ezajja okumenyawo Kaaba. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Alam yaj'al kaydahum, teyafuula enkwe zaabwe fi tadlilin, nga zaagwa butaka. Wa arsala alayhim tayran ababil. Wa arsala alayhim, n'asindika gye bali tayran, obunyonyi, ababilan, obwali mu bibinja. Yasindika obunyonyi nga buli mu gabinja, bujjira mu gabinja, bujjira mu gabinja. Tarmihim bihijaratin min sijjil. Tarmihim bihijaratin, ne bubeera nga bwe bulwana olutalo nga bukanyuugirira amayinja ago. Tarmihim, obwabakanyuugiriranga bihijaratin, amayinja ago, min sijjilin, ag'ekika ky'ebbumba eryokya ennyo. Ebbumba bwagendanga mu muliro ne bujjayo, Allah nga yabukola bo bwa mu muliro, nga bujjayo amayinja agali mu muliro, kuba tukimanyi nti amayinja mu muliro gye gali, nga bwe yagamba nti waquduha nnaasu wal hijaara, nti abantu be bagenda okubeera mu muliro ng'enku n'amayinja. Kati bwagendanga mu muliro ne bwetikkayo obuyinja bwe busobodde okuleeta, nga bujjira mu bibinja mu bibinja mu bibinja, nga obuyinja obwo bwa kika kya bbumba eryokya ennyo, bwo nga tebusobola kujja mayinja kubanga Allah yabukolanga bwo bwamuli. Allah agamba nti amayinja ago tarmihim bihijaratin min sijjil, ne bubakanyuugirira obunyonyi obwo bajjira mu bibinja ne bubakanyuugirira amayinja ag'ekika ky'ebbumba eryali eryokya ennyo. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Fajaalahum, ne bubafuula kaasfin maakuli, ng'essubi erigayiddwamu. Nga wali olabye ku mulembe guno abaana abagaaya amayirungi, abagaaya amayirungi n'amala agajjayo mu kamwa n'agayiwako awo wabbali, n'ebisolo biri Allah subhanahu wataala bwe yabikola, Allah yabyokya ne bannanyinibyo n'abyokya, nga mu butuufu bafaanagana ng'amayirungi amagaayemu omuntu g'amaze okugyamu amazzi gonna gonna gonna. Ekifaananyi kyenyinza okukusembereza, kuba kakati abaana amayirungi ge bamanyi kyekintu ekigayibwa.